Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesi katwolekera akatundu akagenda okubeera nga ak'omukaaga. Nabagamba viji kyamu era nga kopi sigala zaffe bulambalamba. Kikankane Squad Film Production, Action Triggers Film Production nabo kuno Kikankane Squad Chams Production wakasima ketwolekedde akawungezi k'olwaleero. Twolekedde abapangulukufu mu karantini ketwolekedde akawungezi k'olwaleero era nga tubeerawo buli mande munewa buli lwakusatu na buli lwakutaano. Tubeerawo businema baffe nga tukalaba. Nabagambye gwe kyoba okola kimu beera ng'osubscribinga ku Lutaako Metone Kayanja channel obeere ng'ofuna businema kano ko kasi bwe tugenda okwekkaanya. Eno season bw'eggwa ate tulina bungi bwe tugenda ogezaako baleetera, so kyati ky'olina ogezaako kola kimu kyakubeerawo na kutegeeza basigadde ensonga ebe ng'etambula. Kaakati twasooka ne tudda erudda mu kutandika, twatandika jjukira balina bwe babadde balina ogezaako okunoonya kwegamba okuyigaayiga, balina okuleetawo emizannyo egy'enjawulo. Baali batandise n'aka dance, slow dance, ontegeera. So baali bagenda maaso nga bakikwasaganya, baazannyamuko ku muguwa, baatwala akaseera nga omanyi karantini ebiseera naddala awo nga yakatandika yali nkambwe, yali amaanyi. So kati nga ne bw'oba tosobola kumala kaseera na famire yo okafuna. Nze waliwo n'abantu be nalindwawo okulaba, naye akaseera ako ssebo bwe kaatuuka abantu bangi bwe wafunangamu akaseera nabo. So akaseera kaali kazibu era banaye twebaze Katonda okubanga lisi tuzze kanatti kagenda kasumuluka mpola mpola. Kano kasine bukalaba kwegamba katulaga ebiseera ebyo osobole okutegeera akaseera ako kaali katya. Bafunamu akaseera baazanyazannyamu awo, akaseera baatwaliriza akaseera kunyumirwa. Ndaba nno kabulaza omutego yeetegula weeteguzi yeetsikawo ekizira badoodo. Kwegamba babi bafuna akaseera akaali ak'essanyu, bafuna akaseera akaali akalungi akabakakanya, beepena batwaliriza obudde banyumirwe nnaku zeetooloola. Njagala olabe mutego waffe nga w'omutegeera. Ndaba ddo engeri gyakekinaza akatofaali, baabuuka omuguwa kubasama byonna ebintu by'oba oludda okukola yadde n'egiba myaka ki. Karantini yali erina obikozesa osaaga akaseera kaali kazibu. Ate okusinziira nti kati bafunyemu ka meeting, famire basazewa lisi kati babe bakika bave mu kuyomba, bave mu bintu by'okukyankalanya famire, mu bintu by'okuba nga bayombagana, famire tekwatagana, babeere nga batereeza. Baazannya obuzannyo bwonna, baasamba ku mupiira. Njagala kulaba wa mutego ngeri gy'asamba. Gwe seba agutamba, seba agutamba. Laba ddo yali yeeteze, yali yeeteze. Waaw, kaseera kaali kasufu, kaali kasanyu ku lunaku olwo. Ne bakakwanjulira mu butongole karantini gye tulimu mu batumbaavu abajega. Kaakati jjukira twakomye nga tulengera akampeneggwa, tulengera akantu akakalakuuse kalina gwe kajja nako nga kalina omuggo ne kasooka kajja konna kikali Mukama yamanyi ne gukyomanya kampeneggwa kakalatuusi oba tukayite kasayitwani, ne kalyoka kajja ne kayingira mu geeti wano mu kaseera ako kennyini, ne kajja nga kasembera kalina otugulu twa maaya buno obugulu buno, ne kajja nga kasembera ne katuukira erudda, kambadde oguteeteeyi, kambadde obugatto, ne katuukira erudda. Waliwo akaliko ssebo azimba kyonna kyazimbira Mukama yamanyi. Era bwe katuuse erudda ne kasooka kamuyita, anti ngenda kusaba osooka onzire maaso, ensonga eyatulese ebe ng'etandika. Bwe kati bwe kafaanana kalina feesi. Kaakati ali emabega weeru akutte omuggo, yenna kyali Mukama yamanyi, naye tetunagezaako kumutegeera. Tudde eri bano tebanagezaako tega kigenda mu maaso wabweru. Tutuuse. Amubuuza tutuuse, kyokka yali mu maaso. Tutuuse, tulabika tutuuse. Oli musiru, bwe nkubuuza ng'oddangamu kyemba nkubuuzizza. Owulidde? Towulidde kyegamba? Mpulidde. Alina akaviiri, alina kamuswiriri, sebo ye yasala kamuswiriri. Raba nno bwazimba. Bano no bakyagenda maaso n'obuzannyo, bakyabukwasaganya. Gwe mwana kitegeeza kati gwe olinagira bwoti, nze manyi nga nkwasaganya. Kumbe ha, ono bwe yalaba gwe yalaba yamutya, yatandikirawo muno ne badduka. Kyebalaba kyabatiisa. Kale onadduka agabana isitunna babadde mu kwiso baado mudduka kyemudduka si tetukitegeera. Mwena geno baleete, geno baleete. Kaakati naze ndaba dono atambulanga nga ninga gwe bayita emabega, n'amuggalira sigala eyo mbwa gwe gasiya. Ate ani aggalawo? Gulwaki oggalawo? Dugule tufudde. Mama teki ekimuleese. Kaakati ekyewunyisa ono maama w'abano abaana, maama kampeni eggwa bali ludda wa bino gasiya maze ku kyalo. Kaakati nono amuguddeko, tamanyi nti ye nazaala yasooka n'akafulumya. Jangu nyumba yani gyoyingiramu bwotyo ng'olinganga gasiya mbwa zakutya. Fuluma, ffe tetuyingiza bumpeneggwa, tetuyingiza sayitwani, tetuyingiza majini, tetuyingiza mayembe. Ono agekuka nga mama mutwalanga ejjembe nebamutuusa ero dda. Yagamba ate tufudde, mama mufulumizanga ejjembe. Yawulira obusungu. Ono bwatuukira gwe oyo nazaalawo ayi ani abeera n'akampeneggwa nawereka ani kampeneggwa ani abeera n'akampeneggwa nga kanazaala ke. Maama maama ketunayingira munda alowooza byakusaaga, atiribisa ebbina n'atuula ebbaaga. Mwana mbu kampeneggwa ani gwe bagamba mbu akampenejja ke kanazaala. Ono yajja kuba yamumanyi. Munaye maama tukwaniriza maka. Sooka ombuulire ani afulumiza bw'atyo ng'akabizzi. Maama akufulumiza gwe yagala otege mumumuulire, njagala asooka afulume amaka gano. Maama atuula erudda, bale ne bakomyawo akampeneggwa paka mu nnyumba. Morgan ye aliwa nga yeekwese? Munaye tetumulaba naffe. Ate ndowooza ye asinga n'okutya maama, kuba ndowooza yadde tayagala mukazi ono, yadde tayagala maama, ndowooza yadde tayagala mwana ono asooka awase mukazi mu kaseera kano. Maama n'atuula erudda. Maama ekyamazima ye afaanana akampeneggwa, afaanana akantu akasiraani akali awo. Maama nga tusanyuse okulaba. Yajja asooka abuze ku maama. Baana babakuza bulungi, bafukamira wansi ku ttaka munange. Maama tusanyuse okulaba bakunyonyola. Munaye maama ndaba noono bamugalidde ajja azimba. Kati mpitewa mpitewa, yakutte eno, yakutte eno, alabika yakutte eno. Kaŋŋende azimba naalinga nga alina ekizimbe mu Kampala. Morgan sitama ku maama. Maama tofaayo, ositama ku maama. Maama nsonyiwa, abadde atudde ku ntebe. Balina empisa. Maama byonna nga bigenda maaso, musooke mumbuulire. Matani yakubidde essimu. Waliwo mbwe yamukubidde essimu, ensonga yategedde ensonga ezadde zigenda mu maaso mu maka muno. Kati ne maama naawe kati nze akubira ebyolugambo mu famire. Kati bwe mbanga sinze yakubidde, ani aba yakubidde? Gwe jjukira bamuloopye, jjukira Morgan yakubye essimu n'amugamba nti mbigamba, naye kagamba sinze mbigamba, basinze gamba basikuwadde lugambo, naye nkugambye yakitegedde. Ono abadde abonyabonya muganda we. Maama singa wajja omusango, maama ajja n'akubonereza. Ono yagamba nno famire gyenawasaawo gyenavumirwamu ka ya kisiru. Oli yaloopye obonyabonya mukazi wa mukyalawo wamu n'omuganda wo. Muganda wo tomwagala mu maka, lwaki muleeta ettagaali? Ono yagamba tufudde. Ndaba nno kano kajja kazimba ne kazimba ne kajja ne kajja ne katuukira erudda kagala kuyingira. Yeetooloola nno nnyumba naddamu n'agyetwa tutalinga nga atalaba luggi. Bali eno babonereza. Saagala mpisa mbi gwe naawe jangu. Jangu osooka ombuulire omukazi gwe wawasa, wawasa ekimpenegwa. Jangu! Jangu, jangu. Jangu mwana wange. Kana ekyewunyisa ate maama alabika amwagala kubanga mutabani wamutegeera. Sooka ombuulire ki ekigenda mu maaso, ani yadde akukyankalanya? Yesu olugambo yalumuwadde lwabadde lulungi naye yamugaana ebintu by'olugambo. Maama nabadde gamanyi gambako bugambi. Galamira ekikuba gwe kya lugambo. Nkwagala mwana gwe kuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange era gwe gwe nsinga okwagala naye ekintu kiyitibwa lugambo nakigaana. Kyokka amawulire gabadde amuwadde oludde maama adde ageetaaga naye tolina yakola lugambo galamira. Simanyi agala kunkuba nti nedda. Maama saagala kukuba. Maama kampene gwa. Maama kati nkuba. Maama oyagala kunkuba nkuba. Maama saagala kukuba kano tereza tereza akatofaali. Ate kasita okwatayo eyo sigibala n'akwatayo wallahi sigibaze tereera. Nakunninya tereera kyagala kunninya kino ekyana kibadde ki. Tukwatayo ne maama nkuba akatofaali katono baamukuba ebigo kabulaza. Baamusekula kibooko. Kya lugambo. Mutuufu ag'ebijuulira ng'etuuse ku busomyo. Awulire mutuuse. Mama njagala kusala zike. Oyagala kusala zike. Kale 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 awo kati kiri kiriya. Nkwongere nti nedda kati nno njagala osirike sirise ekimwakyo. Nanti maama. Maama. Kaakati oli Oli. Oli ye Tracy mukazi wa. Ye Tracy mukazi wa. Yogera nnyo siwulira. Si mukazi wa. Oli ye Tracy. Ono ye mukazi wange oli omusama gwe nagambye ku si. Ye Tracy ono ye musama. Maama. Maama. Omulaba oyo. Munange oyo. Mukyala wa Morgan. Ye mukyala wa Morgan. Ye omusama. Oli omusama. Yakukutte ettaayi wano nga wa. Aha, kati abo tubadde tulinze ffe dda. Yoyo! Obwedda gwe ŋŋamba. Teyankutte baba. Maama bakutte. Maama yamugamba bwe bakuwogedde si bwe bankutte. Mbu bamukutte walala. Kati kamubuuza. Oleeta otya omukazi atategeera n'owasa ekikazi ekimpeneggwe ekinaayagala okunnenkana? Omukazi n'ankwata yabadde ankutte mbulago yabadde ayagala kuntuga yabadde ayagala kunzita. Omukazi wayagala kunzita asigaze ebyobugagga byange. Ekyo kintu kibi kyamaanyi kireete kyava asekoona. Maama si mawaya. Maama oyo omukazi si mawaya munaye mukazi ategeera. Letitia. Ate bamuyita Letitia. Lwaki tewawasa omukazi yalinga nze? Anti gwe maama baali baakutwala. Naye mutuufu ono musiru simulabanga. Wulira amugambye. Wuliriza. Amugambye sooka ombuulire lwaki tewawasa kwegamba omukyala alinga nga nze? Anti gwe maama baali baakutwala. Maama baali baakutwala nandibadde mpasa gwe ne gwe baali baakutwala dda kati nandibadde mpasa nire nali nnyina kuwasa mawaya g'ogamba. Laba nno nabadde akyanoonya luggi. N'ayingira. Bonna mbaleete. Bonna mbaleete oba sibaleeta ba. Baayogera bonna nno baatuuse dda. Bonna baleete nno ne maama naye ndowooza oba kye kimu. Ebyange bimaze. Maze bigonjoola. Yagamba kati ezo ensonga nzimaze zo ziwedde. So kati ekiddako. Maama, wazze otya? Naze bigere. Naze ntambula. Munnaye nga w'obitegeera. Bigere kubanga emmotoka baaziwa ne bodaboda baaziwera kale transport osaba waaki? Kale mumpe akakoola ne bigigi. Maama nalabika alyamuko kakoola. Oyagala za mayirungi? Maama oyagala za mayirungi? Kati oyagala kundaba mu kamwa? Oyagala kunkuba? 240. Bano no baseka. Nazara aseka munewo alaba nali kugamba maama alina engeri gy'afaanana. Bye. Kale mwana wange weeraba, kankusiibule munnange. Ensonga amaze zigonyula basekudde kibooko mulina okukolagana. Bye. Kale kati ke kaseera nzireyo mu kyalo. Bawala mukabajja. Maama munnange weeraba. Ah, ngenda tuuka. Mweraba, mweraba, nja kutuuka. Ziri mukazi mupambanyi akampenegwa temuntegeera ye maama kampenegwa. Kakati ensonga bwe ziti bwe zatambula, maama basekudde kibooko munange. Sweet bakubye emiggo, mazima bakubye emiggo mu maaso gange. Ekyo ekinuno kibeera kinene. Sweet ati bebisi munange. Tulina kimu nnyo okubalaga mama waffe. Ono agamba nti budaye. Kati omulabye olwokuba ye yeewuunya maama enfaanana gy'abadde afaanana obusungu bwaleese. Mbwalisi kasekere ddala obusungu bumuggweko awulire nga kkakkaji munne w'essanyu. Ah, bwe lutulu lwatambula. Kati obudde bwali butambulire, bajja basooke boogeremu ng'abooluganda. Kati bulaza mugani. Kuno njagala ofune bulungi. Kati mpuliriza ate ku kyakyoba. Nkugambye njagala otegeere bulungi. Mpuliriza bulungi era olwedde nkuwuliriza kikinzija eri nzije nkuwulirize kaakati. Omanyi kibaddewo? Ate nkitegeera ntya nga gwe tokiŋŋambye? Gomanyi Letisha kyakoze? Ani? Letisha. Mukazi wo Letisha omanyi kyakoze? Se maama. Maama abadde amukutte, abadde amutwalidde mu bbanga nga akayenje. Letisha. Letisha mukazi wange nti ye amututte bwati, abadde nga amutwalira mu bbanga, abadde nga ayagala okumutta. Ngenze okulaba erudda nga maama amutwala, era ngenze mangu ngende nsooke mumuggyeko, naye mukazi we mubi, mukazi we mutemu. Ebindi bisekerwa, naye Letisha akutte maama ebbango. Mwamukutte vako. Nga Kati nze ngenze okulaba bamutwala kapale tonde kajjuma. Olya maama akutte bya Niye maama amukutte lwaki? Mukazi ogwo olina okubuuza, naye nze mulabye amugwata ng'amutwalaganya, amutwala kantindi eggwa kuyo. Omukazi wamujja, wamujja mu ggwanga lyawa? Nze mutasiza butaasa. Nze ntaasiza butaasa, sirina kyamaanyi kyenkoze. Kati nze gambe ki? Yagenza okujjalo nga yala maama ono alikwateko. Katonda wange mbwe. Ah. Maama amukwata atya ebbango ate naye? Musiba amukutte ebbango n'amukwata eddookoli. Maama. Bannange, ne mutuufu oyo mwana mubi nnyo, mukazi wange mubi. Akwata atya maama ebbango, amunyiga ebbango? Kwata atya? Amukwata ati? Ekyo ekintu kinnumya ate ku mutima, kikintu kyasinza okunduba. Kati nze nkole ntya? Mukolere ki oyo omukazi? Abakazi batayi. Okugambye abadde amusse gukirina okumanya. Ono nno naye asudiya nnyo n'akisussa. Mbuse babadde amusse, abadde agenda mugjamu eddookoli, abadde amumaliriza. Wamugjawo oyo omukazi. Oyo omukazi wamujja, oyo omukazi tategerekeka. Agenda kigwako. Aa, kati weesirikire. Ebbango. Kati kankole kyenteekeddwa okukola ng'omusajja. Maama wange omukazi anzaala. Ogenda mulagako bujja. Leero lwennyini omulaga nti eno ensi tezannyibwako, eno ensi kasita okwata nga ku maama w'omuntu akulaga ki kyali, akulaga kalazi entuufu, akulaga ki ekituufu kyali. Ono omukazi kamukumalire, wallahi ngenda mukuttira leero mutta. Naye kasanyundi tubireke. Nze ngamba ensonga twandizire sijja, simbadde njagala kugamba aa bwema nga siraze action yonna yonna mu zino ensonga mba siri musajja. Kati kandaga obusajja lisikambeko ne kyenkola. Atandika atya okumanyira maama? Atandika atya? Omukazi yatukuza, omukazi atulabiridde, omukazi ataddewo embeera, atukuba n'emigga ajja n'atuddaabiriza nga tukoze emisango. Kituukawo kitya? Mukazi maama tuyinza kujjawo maama alinganga oyo. Leka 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 zino ensonga kangende ensooka enzimalirize. Jangu. Ono yagamba owaayi. Jangu. Nze zino ensonga kansooke nzidduke. Amuwadde nga amugambako obugambi, naye oli agenze kutabuka. Aya basi, aya basi, leero togenda gisulamu. Yamufulumya masekati ga kiro, togenda gisulamu leero, genda. Yamufulumya onkuba otya maama nokuba mama wange? Batandika n'okuyomba, bwamusika amutwala, ogenda leero ogifuluma. Omukazi agamba sigenda. Wallahi ogenda, ogenda leero togisulamu. Okuba otya maama wange n'omusekula? Gwe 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 gwe. Teyamufulumya wabweru, omukazi teyasula wabweru olulowooza olwaleero. Leero sisuubira oba agenda kukakanya obusungu, kyekyamazima, kubanga mukambwe muzibu. Kale kansabe Mukama bankomere, tusinkane wiiki ejja. Assalamu alaikum, eraba.